Ochari kurutimbi mukwano gwangu olwa waka machaga lunaku lwa kusatu tuchatambudde fenna wakati mukwongera okubanga tweke nenye nsonga ngabwe zitambula okuva ku bitundu ebyensi mukwano gwange ezenjawulo obudde buno njala tugende mu maaso n'okwongera okubanga lwakire tutanula ku bigere twolekere ku gwange erimanyiddwa nga erya Russia abasajja bakulu abazzeemu nate okubanga bakankanya ebyenda ebyabo abettanira emirembe era ebyenda ebyabo abatayagalira ko ddala kulaba nga wabawo okusajjuka kw'embeera ku ludda lw'ebyokwerinda ku lukalu mukwano gwange olwa Bulaaya anti bino bye twogera bigenze okubanga bijja ng'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia amaze okuyoyota nuclear test site era abasajja batugambye nti kati eno eri ready nkiddamu abasajja ab'eggwanga lya Russia waliwo enfo gye bava okuyoyota enfo eno batugamba ya tabu nnyo era myaka gya 8 myaka gya 9 yakankanya nnyo amawanga ag'olukalu lwa Bulaaya yakankanya nnyo bannaffe ab'omukago ogwa NATO anti olu Russia yali emaze okubanga esemberera amawanga gano neyetuuka okubanga egasembereza okuwunyiriza ku kye bayita omukka oguva nate mu nuclear detonation kakati okuva myaka egyo egy'emabega abasajja aba Russia enfo eno baali bagifiisa ne bagamba ku lw'obulungi bwa Bulaaya n'okulaba nga tewabeera bunkenke bwonna tewabeera ddukadduka yadde embeera yonna eyinza okubanga bw'eti esoomooza enfo eno leka tugyesonyiwe era bagyesonyiwa ne batuuka okubanga mukwano gwange bagiggala wabula neetaaga okutegeeza nti ensi gyeyongedde okubanga bw'eti ekyuka nnyo amawanga ne gatandika okuba nti gajjawo that sense of kugamba eyokuliyotinga wo peace n'obutebenkevu ku lukalu lwa Bulaaya buli omu kati akola bimunyumira buli omu akola bikangakanga mulala n'omusajja omu Russia bwatu kwe kusalawo n'agamba bano emirembe gitwali tuttanira okugezaako okubanga lwakiri tubangawo kirabika tebakyagyetaaga katuddemu biribiri ebyatuuka obbakankanya ebyenda mu myaka giyotegedde mukwano gwange egy'ekinaana y'ensonga lwaki nti abasajja bazzeemu okubanga bayoyota enfo eno webagenda okubalulira bbomu ez'amaanyi aganyukiriya mu ngeri y'okubanga lwakiri bazigezesa era nga naddala kino bagenda kitandika n'ezo nuclear weapons Russia zeegamba zeemaze okubanga bongeddemu ebirungo okusobola okubanga babwatula eggwanga ddamba ne nuclear weapon emu bw'eti yokka kati mukwano gwange nkugulidde abasajja enfo bamaze okubanga bagiyoyose okusinziira kamanda omubede atugamba Novaya Zemlya Range Novaya Zemlya Range kyekifo kyetwogerako ekiyoyoteddwa abasajja gye bagenda okubalulira bbomu ez'amaanyi aga nuclear ekifo kino kisanga mu kitundu kye Arctic era nga batugamba okumanya buli kimu kiwedde only need an order to resume activity tulinda kiragiro kimu kyokka okuviira musajja mukulu Vladimir Putin bw'atugamba nti kati mutandike emirimu ayabasi ebisigadde obiwulira enkeera bw'atugamba nti kati mbowadde nate omwagaanya okuddamu okubanga mubalula pulizi ffe tumaze okubanga twetayalisizza buli kimu tuli beetegefu okutuuka okubanga tukikola Rear Admiral Andrei Senesinin oyo nno ye kamanda ajagala nkutegeeza avunaanyizibwa ku nteekateeka zino zonna bw'avuddeyo n'abeera nga mukwano gwange alangiridde mu butongole eno Novaya Zemlya Range ekifo kyenkubulidde eky'abasajja aba Russia kyebagenda okutandika okuddamu okugensereramu bbomu ez'amaanyi aga nuclear is ready to resume nuclear testing at any moment bwatyo kamanda bw'atuuse okubanga atunnyonnyodde enfo eno neetaaga okubanga nkutegeeza ogisanga nate mukwano gwe ku kizinga ekimanyiddwa nga ekye Arctic kwagamba tuyina eriyanja lyebayita Arctic Ocean naye ati waliwo n'ekizinga kyebayita Arctic Island Arctic Island era ogisanga ku Arctic Ocean kaakati wewali enfo eno Novaya Zemlya omusajja omu Russia gye yeekwata edda era gye yeefuga gye yatuukanga okubanga agesera bbomu ez'amaanyi aga nuclear wuuno kakati abizeemu eno njagala nkutegeeze it was one of the Soviet Union's main nuclear testing range mu biseera biri ebya Cold War amawanga America ne Soviet Union we baatuuka okubanga beeraga mukwano gwange eryanyi buli omu yatuuka okubanga alagako bulazi munne nti nze nkuyiwa ebinnyo nange nkukonkonettwa eryo kwagamba ekifo kino kyalinga kimu ku ebyo ebikankano ebyaliwo mu biseera ebyo Russia yasemba okugezesereza bbomu ey'amaanyi aga nuclear agwali mu mwaka gwa 1990 ekyo kitegeeza nti emyaka 34 ng'abadde beesonyiwa okuddamu okugesa bbomu kitundu kyekimu ekyo kyennyini wano sooka otegere nti Haji Haruna
kubona ntijali nyo omusajja kafuru era monsonge zikwatagana n'okutusomera ku dua weetaaga dua egenda okusumulula ebyebadde bisibye obulambo ebyebadde byekyese nate mu kugenda ku mumaaso ebyekyese mu nkulaakula nayo ebyo ebituuse okubanga bikuyinga obuzito n'olowooza nti yalabba na kabuli esembedde oba nedda amakate mukyali musanyu obufumbo bwasigala bwakwekuba akweggamba ne weesanga nti buli kyonna kyogezaako okubanga weeyingamu akimaliriza nga kigwa butaka bwe giba mirimu bizinensi byonna bituuka okubanga bifa ttogge kale n'otuuka okubanga olowooza nti oba kivaawa naye nno munne nga tonnaba kubanga onoonooza sooka oyogereko ne Sheikh Haruna bino byonna byasinga okubanga ategeera nnyo abaagala okugenda wabweru w'eggwanga ng'embeera egaanye nammwe abaagenda edda nga buli kadde bakkangakanga tukuteeka kuzzaayo ebyo byonna nkugamba kwata olukomo lw'essimu oba genda ku WhatsApp ono Sheikh mufune kyakola akitegeera nnyo atafudde ku ddiini yo mwenna muli baddu ba Mukama Katonda mumwenyerezeeko ebisigadde agenda bakulembera okutuuka munnange maaso ga Mungu okumula ajjanira ajja kusumula byonna ebibadde bigaanye tugambye ojja musanga jjinji eyo ku lukomo lw'essimu kwali ne ku WhatsApp kwali nawe oba togenze eyo Mungu amuyisaamu okumala ensonga tukyali wakati mu kwetegereza enfo ya bomu ez'amaanyi aganyukiriya omusajja omurashe jamaze okubanga ayoyosa alinda oda yokka kale nno njalambeerenga nkutegeeza nti bw'otuuka okubanga mukwano gwange otunuulira enfa eno eya Nova Yazemia yadde maze ebbanga ddene nnyo lya myaka 34 nga tekozesebwa mirimu gyonna abasajja bakulaga nti emizimbo gyayo gyonna gyo gibadde gikyaliwo and it remains ready to resume full scale testing activities bwatyo Kamanda Sinishini bw'atuuse okubanga atugamba it is fully ready. The laboratory and testing base are ready. The personnel are ready. If we get the order, we can begin testing anytime. Abwati omugagga bavuddeyo kubanga tukakasiza n'agamba balinda order yokka okuverika bwejumbira abo bagamba nti muddemu kukankanya ebyenda by'omulabe yenna abasajja bagamba tuli ready era kati batugamba if the contingent at Nova Yazemia has told to resume nuclear testing this task will be fulfilled in accordance with the deadline. Fe batugambira wonna nti police muddemu ekyo tugenda kikolera mu budde bajja okubanga bakyetaagiramu anti bino webijjidde ng'olukalu olwabulaya luwulira olwo aluzeemu nate okubanga lufuna mukwano gwange embeera y'obunkenke buli omugezaako okubanga akyankalanya bukyankalanya munne nze nkukira nange tontiisa nze nkusinga naawe tolina kyoŋŋamba kaakati y'embeera nga n'omusajja omurashi agamba enfene Yazemia baali batuuka okubanga bajjaesonyiwa akulw'obutebenkevu bwa bulaaya wamu n'endagaano ze baali bataddeko omukono n'omusajja omumerika ne beesuubiza ekyokulaba nga lwakiri ebbomu ez'amaanyi aga nyukiriya kabazikwate na bwegendereza waleme kuddamu kulabikawo embeera yonna ebasembeza okutuwa ku ndeboolebo ekwata ku manduso bw'atyo omurasha mu mwoyo ogwo ogw'obulungi bw'ensi n'atuuka okubanga yeesonyiwa enfa eyo naye kati agamba nti bw'otuuka okutunuulira abasajja engeri gye bagezaako okubanga batusojja ekyamazima tuba tetukyayinza kubanga enfa eno tugikuumira wala leka tuddemu okubanga tugibaluliramu ebiteretebwa omutula alituuka okubanga addamu amagezi n'amanya nti twetaaga okugenda mu maaso n'okubanga lwakiri tufaayo nnyo naddala ne ku balala nkusiimye olw'okubanga okyatambudde ne KSO.